Ng'abavubuka abalala bembagamba, abavubuka abandaba, ffe abantu batubuuza, "Junior, owasadde?" Notunuulira embwa ekubuuza, nogitunuulira bwoti, nogigaa, "Kakati bwempasa ngaebizibu bya Uganda biggwawo?" Kubanga mpasa, enzaala abaana, mbaliisa eki? Tolina. Kati abaana bumye. You cannot do that in your normal sense. Tusobola kukwatamu abawala bano, tubaseemu ekitiibwa, naye gwe abakazi bale bana, buli omu omuyinamu abaana, tobawa buyambi. Omukazi yeekubidde endulu ku poliisi, gwe Mawulaana ow'erinnya, kati oyagala poliisi egambe, "Bambi Mawulaana webala." Nabo poliisi balina abawala baabwe. Nzize abaganda bange abawala, mwemufune obwo obusajja bwammwe obwavu, simanya bulina waaka, mbuyongeza bebi, mugyesibanga bamawulaana. Mawulaana buteetegekera omuvubuka ekikuzaazanga embwa kiki? Kati abaana abagenda kuba kati yagezezaako n'okudduka. Bamugye mu kitoogo. Bamugje mu kitoogo nga yekwesa, alinga gwe babadde bagenda okuba teargas. Kati is that life really? Is that the life you want to live? Gwe gwasese nga tobikola, togamba Maulana ye muto nnyo. Abavubuka ffe tulina ku mataka, tulina amamotoka, nti omwana ne bwalwala Subaru weeri esobola okumuddusa mu ddwaliro. Tusimbye amayumba. Nomanyi lwaki tetunawasa? Kubanga sector y'okuwasa kwegendereza, si kuzaala naggalaali. Junior. Ne kati obwana bwobwo, omukazi yenna ate bambi yali anyirira, naye embeera ina tuyangala kwenda maama wakoni. Kino ekisajja bakijje mu swamp, kyebadde kyalina kudduka. Kati yali abazaala atya? Tebyagala kukozesa bupiira, kondomu tezirina musolo. Lwaki abavubuka tebagala kukozesa bupiira? Nze ntuuse mu maloogi n'abo abakazi, omukazi nonga kateekeko akapiira, omukazi mbu ye ayagala nyama ku nyama, mbu mutte. Abo abakazi balina enkaaba gye bakabamu, yeretedde bamawunaana obuzibu nti, "Baby, onzita," naye nga ottawaawo. Era bw'omala omuvaako ng'anaabako bulungi, ng'agenda ewa akakooza. Junior, nze ndi ku side like Maulana. Toyinza kukwata Maulana n'omukwata nga bano aba ADF ne bamutwala nga abatwala owebbomu. Eyo enkwata sigikiririza, naye ekyokutala Ah, ah, kubanga bwogamba gweowebbali ogamba tabalabirira. Ah, Nze ngamba abalabirira. Omukyala. Nze ŋŋamba mu ndowooza yange, ono blackmail, waliwo ka blackmail wano. Nze ŋŋamba Maulana alaka alabirira, gwogamba Maulana takola ki? Ensobi zonna abasajja zetuguddemu, Eh? Eh? Kwata blame ne tuzissa ku bakyala. Gwe ngaomusajja bw'ogamba nti mukazi wo gwe wazaalamu abaana basatu, eh? Nti kati yakubula akamairinga, then you are the problem. Sakozi kyetegedde, okitegedde nti tosobola kuŋŋamba nti omukyala gw'olinamu abaana basatu ng'obadde otuukirizibwa obuvunanyizibwa bwo ng'omwami, kati akubula akamairinzi. Kibanga genda musabunuga nti maama we akuloga, n'omusamize aseka. Kwa nyoko Bayibuli ga nti maama wo bw'agamba ofe, kituufu ofe, oba mubi nnyo. Teyetaaga kuloga. Teyetaaga kuloga. Nti ne Yesu bwe bamukomereranga, ensi yonna emuvuddemu, maama we yasigalawo. Naga nti wadde omwana ne sodo, maama we yakaba, naga nti omwana we abadde waki. Kakati mukyalawo gwolinamu abaana ki? Basatu. Gwomuzigo wagulabye gwe basula? Nagulabye. Gwe gwomuzigo gwoyagaliza muwala wo oluyale, nokati nzadde omwana muweeredde. Twakafiirwa omwezi gumu abaana abetta ku TikTok, bajjukira? Abalaba gye basula. Omulenzi muto. Yalina musazi wa nviiri Anod, Mukama omwoyo gwagulamuzeki, afunye omuwala muto, kubanga famire z'ennaku zino abazadde bagadde nnyo abaana, sibe kiri mu kuwasa. Omwana yakava ku university, tannawo tannakola n'ensi tagimanyi, ng'omugamba owasa ofumbirwa ddi, ova ddi ewaka, ne bagenda bagwa ku mpalangu z'abakazi abawala ennaku zino. Gwe omuwala omulaba nti muto, naye nga lutindo lwayitako dda, tulwera goloofa. Nze Junior nina Otegedde? Nina omusajja wano gwe mmanyi, muvubuka wemaki, yawasizza nga talina mufaliso, ne mugamba, naye mukulu, owasizza naye toyina na mufaliso. Gwomanyi nti marriage z'abaana ennaku zino, tuukako eyo mu Bisenyi mu Kiwuunya, eh? Olabe omwana mbwe awasizza asula wansi, ekyobugagga kyebalina yewuufa, bombi tebalina mirimu. Naye nga awasizza. Bagenda wali ne bagula Rolex, omwana n'afuna olubuto. Bo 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 omuto awo azadde muto munne, famire zaabwe tezisobola bawa buyambi. Be baana abakula nga balina ebizibu ku bwongo, kubanga nutrients omubiri guno, omwana nga baby ayina okufuna tebazifuna. So ekivaamu ne betta. Kati ekyatuuse ku Mawulaano, abakyala mu psychology bagumira bingi, era tewabanga story n'emu ostandinga n'omwami ng'omukyala ayina abaana. Ku nsonga z'abaana. Omukyala watuukira okuvayo n'agenda mu mawulire nti omuyisa bubi, mu butuufu oba omuyisa bubi. Ku nsonga z'abaana. Ku nsonga z'abaana. Si eza love. Ku nsonga z'abaana, ase eza love, love eggwawo. Eza love zibamu emotion. Mawulaana noono tebakyeyagala, love decays. Abantu tebamanyi love eggwawo nemusigaza character. Abantu babeera mu bufumbo nga buli omu akola bibi. Maama azikomawo sawa 3, omwami akomawo 5, naye nga basula mu buliryo bumu. Love eno eyakatijjo, by time we obudde we bugenda muvaamu bino ebya excitement. Lumu vice president wa America yalina mukwano gwe, best friend we, nga ye president wa America. Okumanya bali abantu baali bamikwano nnyo, nga ofiisi ya president etunudde mu ya vice president, nga buli kumakya vice president ava mu ofiisi ye n'agenda mu ofiisi ya president ne banyumya. Ebbanga we lyagenda lyeyongera, emirundi gye yajjanga gyakendeeranga. Ekiseera kyatuuka nga ne beeyitangako mu lukuubo, nga buli omu aliki ali busy. Kati lumu yali amuyitako namugamba, naye ogwasooka twebuuzanga, ogwokubiri nga teri lunaku lwotajja mu ofiisi yange, nennaku zino buli omu ali busy. Vice president yagamba president, love decays, omukwano gugaga. Sakuzi olina abantu mu ssimu yo bootakubira, naye nga tobavumangako, ngaera bwomukubira akolaki, naye mumala omwezi nga tomukubidde, kubanga omukwano gwammwe. Ate newabaawo abantu nga toyinza kumala lunaku nga tomukubidde. Love yammwe, bond etuuka nekkakkana, kati nemusigaza character. So kati kyekiriwo. Buli omu nakola kyateekeddwa okukola. Kati bambi omukazi alina abaana, abaana bawo basatu. Mawulaana alina abakazi baweranga bana, akola mulimu ki ye? Mawulaana akola mulimu ki? Kuba ezaala gyazaalamu yaba lawyer, ba senior lawyer, nti omusajja alina mason masoloosa. Mawulana akola mulimu ki? Kaka kati tosobola kuzaala bwoti nga ne Mawulana gwowolereza nti alabiridde, nga n'omulimu gwakola teguguvaamu sente, naye tugumanyi ayingira kiro nga kanyonyi, yazimbawa? Comedian. Eh? Ate wamasanyalaze. Muzanyi wa katemba. Kakati comedy we tajja muleeta ku baana bazadde, abaana baggwanga. Baba abadde amanyi tyaneekweka mumayuuni nga bwe namulabye Ono teyabadde comedy. nti ali ku skit wano ewa wano erugogo wembalaba. Comedy five. Ku Comedy 5. Abakyala, nze bwenkuze sakozi ntegedde omugaso gwa mama mulamu. Soko. Wedeko. Olindeko. Ye buli wayambuka omuti n'alaba abanaaba akyamawo bukyamu, kuba ku bakazi bafunye ayinza okuba bagenza obaterereza amasanyalaze, ngaate amaliriza ne banyini kumuyita abakanisi abasanyalaze. Junior, ndowooza tumaliriza. So, n'olwekyo omukazi yasaba miliyoni mu 10 10, nemweno economy, omukazi oyo talina kisa buli mwaka. Bwayaba miliyoni 10. Kooti teyalagidde. Balooya ku child negligence ennaku zino. Eh? Eh? Ebintu kasita biyingiramu amateeka. Eh? Tula nti nyingi. Eh? Bajja funa middle ground, naye nga abavubuka abaliyo baseremu bati baseremu tebalabirira baana abamu. Nze nina abakazi abali eyo bafudde kisiiri, celeb yamulya, amuzaddemu abaana. Waliwo abamawulire awo nabo obutalabirira baana kubasusse. Nemawulire. Nemawulire ali eyo yeyita analyst, simanya yakuba story, naye ewaka sente bazifuna babeera mubamalaaya. So omuze gwobutalabirira baana nabakyala abamu babakuba dda ba celeb, naye just because temufunanga budde gendayo kukola story. So, ekiri mumaka. So Mawulaana musajja munyirivu, Mawulaana ate mukanisi w'amasanyalaze, naye abakazi bano abakanika ddi? Bo bamugamba nti buli kiraya ati ngaomaze oteekako negaaka naye mwase kaki ekiriwo. Bangi nnyo bakanika amasanyalaze. It's a very good profession. Nokanika amasanyalaze novaawo, ne buli gyateekako switch balubu nti bannange eyase, nti eyase madamu, ate naawe jangu nkwase. Kati byetulimu kati. Naye Joni, Kono. Enkwata yokka gye bamukuttemu yeeyo budduka obuvunanyizibwa obudduse mateeka. Tuyagala bapoliisi, opoliisi, abapoliisi abo nabo mubasaasire, balina bawala baabwe. Ha! Waliwo omulamuzi bamuttira omwana e South Africa, eribbi ne lijja nga nalyo lyasse omuwala, ye yalabamuwe yakisiba. Bwe busungu buno. Yakisiba. Kuba nabo Ale bazadde musajja affe. abaana. Kibedi tewamulabye? Kibedi nalabye bamukisiba. Kibedi Juliet Zawedde ne Rebeka gaba bamuteekako amaanyi awo, abanene bakuba amasimu awo, naye ebintu Kibedi naye byagaana. nalaba nga bamutwala speed ebintu Bamugjawo Kyanja Bamuvuga mu single speed. room. Ah, sisi. Bamugja Kyanja mu single room, amala okunaabako n'avuma abantu, naye banna intaneti eneewaza abantu. Kibedi yakuba amasimu, amasimu gagaana, akomawo nga 15, ate nkulaira ebigambo byonna atajja funa bbeire. Aisho. Ati bali be Juliet Zawedde. Mwamuvuga na kiro. Family yaabwe. Abantu ati- mwawo kati ennaku zino mukwata kiro, kikkirizibwa ekyo? Kibedi mwamusika kiro. Yasooka n'azala wa Ne mumuvuga ne mumuyisa ekira. Yasooka Ne n'azala wa mumutwala paka poliisi. CPS. Eh, yasooka n'azala wa poliisi zonna ezaaliwo ng'alinayo banne. Kibedi waasula waliwo wali Ne poliisi. Mwandikutte ne mumutwala ne bagimubuusa wali, kubanga Kyanja waaliwo community. banne. Ku ye Ne community. bamubuusa wano ekira waliwo banne, ne bamutwala kwetaliiko banne. But that is wrong. Ate kiro. Ate batya? Mwamukwata kiro. He was a criminal wanting to maneuver the system. Omaze ovuma abantu. Kwata ya Kibedi saagitegeera. Enkwata ya Kibedi yo yali yakikomando nnyo, era bamukwatira mu pickup wansi. Kibedi agenda okuzuuka okukuba ku banene amasimu, abanene nga banene banga, "We shall call you later." Abanene baganda tebajja. Okay. So- At least Mawula naye mwamusse misana. Anko Mawulana naye bamukutte misana. So Mawulana n'abavubuka abali eyo, tetuzaalazaala, tuzaale n'obuvunanyizibwa. Omuntu buli wootajja mu kitiibwa kyo nga byokola si bya kitiibwa kyo, n'enkwata ye era teba ya kitiibwa. Tuyinza kubanga tulabirira baana, olina abakazi bana, abaana basatu, bambi abaana bali awo bakaba, tujje tukuweeweete, tuleete drone nti tukutuuze mu kifo. Nalabye omukazi aga abaana baana bana mu myaka 4. Naye n'abakyala era abali eyo. Abo abawala nabo beeta. Abawala nammwe maanyi ga kisajja ge galeese obuzibu. Abaana N'abawala tebaagala kola. Abaana bali emirondo awo kati kukumanga. Eh? Omwana najja n'agwa ku muwala, omuwala n'awunga. There is nothing that confuses a young girl than a poor man in good in bed. Bannanga omuvubuka nga talina sente naye nga mulungi mu buliri. Oh! Eh? Ate banga guleeda ogaye owange tunaali olulala. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. CBS FM.